Tubala msizanya abalafa abalunja abekomide ku Mukutu ga ARKRICH Media Uganda. Backlinch famu ne Harold Kaija unako olwalero be batudde masoga mu bwa Wereza. Naye nga sinagenda wala bannange twekumye ekirwadde kya COVID. COVID jali, COVID atta. Abantu bafa te bafira ddala ebiri serious. Tubijemu omuzanyo twambale mask tu sanitizing. Kyemmanyi abasinga obungi batadde ku muggalo. Era abasinga obungi tebalina kyakulya. Naye alina akookulya. Yamba munno omufunye okwokulya. Mugabane akakatono ke tulina tusobola okusurvivinga mwene mbeera. Mwami Kaija uza kola ebyaffe tweyongereyo. Nange njawa twala mukisa guno okulamusa bannaffe we tuli mu buwambe. Bannaffe we tusisinkana wano. Njagala okubalamusa bannaffe abali e Uganda. Ndaba nnyo bannaffe abalaba nga muli US. Muli bangi percentage yammwe nene wali wetuuka ku 9-10. Nina mikwano gyaffe abali e UK. Lwakuba mulaba temukomeetinga naye kadde mugira mu percentage amannya ne gatajja osaba mu mwali komeetinze. Naali badde ng'oluusi tusobola okubatumirako. Waliwo bannaffe Canada. Dubai. Juzi waliwo ndoza video gye twakola nendaba nga 11% y'abantu yavudde Switzerland kyenneewuunyiza. Waliwo ate video gye twakola nga ate abantu ebitundu musanvu ku buli kikumi bavudde Turkey. Naye kati abo nemanya kuba waliwo abantu manyi nti naye kati abe Switzerland bano kuba Switzerland abantu babiri bemanyiyo ng'abantu. Naye kati bemanyi nga ngeno 11% etebo banti watu ba waliwo Uganda ni community kubanga batera kweru commending ensonga eyo nga akukyendo za nsonga yadde ya COVID jinalabye engerika abantu abavudde e Switzerland nga bayitirivu buli wamu olaba ate mikwano gyaye ne mbazuula nti bali wakati w'emyaka 25 n'emyaka 5-5 abasinga 25 kutuuka ku 35 balinga ebitundu 5-5 wala 35 kwana 5 bwe batyo naye bano abato 18-24 simanyi waje mubeera amulaka eggwanga namwe temulifaako naye mwe mu blazing n'abakyala simanyi lwaki temunjagala kubanga gundi ekyandaga nti abantu 10-10 baki basajja oba beki gwe mutya beki mukwano gwange beki muyinza ayinza n'okuba nsendera so kati temumutya kyali wange ono so bwe mutema name nange njagala COVID okusaasira ffe abamu kubafiiriddwa ku bantu COVID tumutwala serious okuva ddala runi ng'ataane nga tubagamba dda abasajja bano babbi nga babba COVID muleme musaagisa COVID bannanga aluma nze ndabye kuba aluma COVID aluma si wa bulijjo ate ekyasinze okuleeta obuzibu COVID wa bbeeyi bbeeyi nga mukwata miliyoni 2 buli lunaku naga nti ate mu kitono 2 kwaza tisibebanyi bwenyina ku Luganda kirayika mu ddwaliro lye mulimu twali mobilizing miliyoni 2 noga miliyoni 2 nobuuza omusomesa azikolera emyezi 5 yakola atya omuntu atalina babe akola atya so mwewaane kwa bannange muleme kutuuka mugundi mu intensive care kubasaba ssente ezo ate ekibi kya intensive care bw'owaayo omulwaddewo toddamu mulabako kinalanise n'okulowooza ndi wala kawalo n'abamu abafa ne babongereyo ku nnaku eziwerako bbiru ebeera ennene omusomesa wange Dr. Umar Rubogo ye yafudde wiiki ewedde yafudde nga 2,902,000 n'afa nadamubaga bamobilizing miliyoni 6 era abwosaaba n'omulambo n'ogusaako miliyoni 6 waliwo omuwala gwe ndabye yafudde nga yazaala omwana ndoza nawuza obulwadde n'abeera mu intensive care ennaku 10 basabye miliyoni 123 eggwanga lino lirina bana ababbi bafuuse batujju ssente baazitukuŋŋaanyamu ne bakola amalwaliro kakati buli omu afuuze n'asooka kiwulira muyimbi muyimbi ono yagenda n'afa bwe yafa ne bagamba nti baali bawulira mu mwami 7 era aleeta kasente nibawokukabala nkajja ne bamukumya ku life support bagenda okukola postmortem nga lyamaze ennaku ng'afudde ng'obwongo buvunze kakati naye n'ezo baazikola ki baazigatta nga buli omu abala tetusobola kussaawo bya bulamu nga tubifudde bya ddiiro mu nsi yonna ekintu ekisinga okuyamba bya bulamu
ne gwange mbate musasa kuyamba bannamwe kati omuntu omusomesa wa nasale gubaggalawo omwaka mulamba kati ayingidde gwa kubiri singa obulwadde buno omutuusa mu intensive care sempala wawe bagenda kasuka bukasusa eri kuba ka intensive care yafuuse yabagagga yaba abeesobola basukanawo basukanawo olewa no tubaye tubalabala business nga tulabanga ekiba kifuna naye ngaolaba ne wiiki toweza bali ze baagala miliyoni esatu kakati oliwo abataweza miliyoni esatu ze baagala kati omuntu oyo najjana omusiba ne gumugwako kiba kitegeeza ne capital mukimayo na biki niyo mugamba mulete sente waba batugambye bungulo omuntu alaba mulwadde nga baga musoke mu depositing miliyoni ezi ttaano bwe baziryako aga mulete sente mulete sente mulete sente kiba kitegeeza babalaamu ekifaananyi nga temusobola kuleeta ssente nga bamujja ku kyuma nga bakisaka bakikola ki bakyagala so bannange weerwaneko weerwaneko tokkiriza covid kukwata oba bwakukwata kozesa byonna bye tuzze tubabuulira ku nyinako vidiyo namba ndoza twasako vidiyo ya Dr. Besigye gendako bwonaa subscribinga ogikebere sijja ajja byokunyonyola biki byewetaaga okukola okulaba ng'omubiri gw'okola ki ogulwanyisa ogukuuma nga n'obulwadde bwe bunaakusanga busobole okuba nga weerwana ate n'abantu mugende mwegeme balemba buli ono ono feeko ono gwe mpulira bagenda kutusisa okugema wanewamu e Uganda temwinaawo ddagala lye mukola basobola okugemesa basobola okukuttiramu omugundi mu kologeti n'emmere esinga okubawoomera eva bweru buta asinga obawoomera ava bweru kaakati n'engoye ze mwambala ziva bweru kaakati mmwe bamasiikini mwe basempala babaagala okubatta bajja bakola ki kubatta genda bakugeme kubagema nkuba amagezi ate we isolatingemu ennaku nga ziizo kubanga twakizidde mu eddagala eyo bali kugema lisooka ne libanga ate erikugonza kati akawuka bwekakulumba nga likyeseti nga likukuume bangi libatutte so kiba eddagala neweekuuma muko ne liwongera okukola ki okunyweza nga beki bwabagambye bw'oba olina ku kyokulya yamba ku banno buuza mulirwanawo tosuula mmere mu kasasiro wali omunaakuliraanya ajagala buno obulwadde tusaba buwanguza mukwano bali abasajja nga tebatwagala nga batuwalana fene wansi tulage nti twagalana mwabalinawo kike muyinawoko kwatayo kugula ensawo yakawunga oba noonyekoze nti banne waliwo banne ani alina obwetaavu teri muntu ayinza kukwerabira mwene embeera nasanga omuvubuka bakola makerewo ku univesity bakola ku byuma bino ebya fotokopiya nanyumiza munne bwe yamununula naye agundi oyo omulaba nti yali bosi wange mu covid baali awo nansana ono era agenze mu kyalo nga kiganye n'amuyita n'amugamba tofiireeyo kaakati onono awo nga balansa okutanga basuubula masiki n'agamba so tomulaba oyo yampita naŋŋamba kati gwejja kuyimirira awo ku kkubo mulaka bwezira oddukawo ne tosala nalako muwa amateeka namakati zino ziri bwe ziti zivamu ssente bwe ziri tebakubba kakati bulijo atali bosi we nga naye ng'abagaa nti ssebo nga ndi mugonvu nze gwe yajja mu kyalo kanaamugamba nti bwe tutunda tugabania wakati kanaatunda n'atunda byaggwao amagoba kati bwegagogajja oba tugabania wakati ng'onaafunako ebiri n'oli afunako ebiri n'amugamba nti gwe yakava mu kyalo n'egyo ebiri gitwale yagamba nalaba nga mpadde miliyoni ebbiri so nti ebintu by'okolera omuntu ng'ali mu buzibu bya mugaso nnyo ku byokolera omuntu nga tali mu buzibu nze kati omuntu ampeereza omutwalo manya kyali wange kubanga olwayo bakyali bonna baasirise negowereza kahayi ku whatsapp taddamu kati bwendaba waliwo bambi eyampeereza omutwalo naye teweeyogera bambi weeyogere nkwebaze kubanga kajja kugenda okulaba omutwalo era gukyaliko airtime yange yaweddeho ngenda nange kola ki kuloadingako nene ngamba ani ono atuzze n'alowooza nti munnaffe wetuli mumuwambe ali atya nampeereza ki omuda kakati omuntu yampeereza omuda oyo ojja ompeereza akamesege nange nkwebaze mu lwatu omanye olusagana nakweza nga lowooza mbwakuwadde sente ki ntono naye nga tamanyi mu buno obudde oyine bwakuweereza ebbiri naye kiba kyabita kakati abasinga okwagala ennyo data omayambo si mb bisatu se oba ontadde ku mutimbagano so buli omu ayambe munne tutambuzaganye buno obulwadde tubuta abafiiriddwa njagala okubasaasira tufiiriddwa abantu bayitirivu nze nfiiriddwa senga wange nfiiriddwa jjajjange nyinaku famire
yasenga wangomu ye mulwadde bawo mulwadde abana babiri balwadde mwana yes covid covid nze mumanyi covid mutegeera covid mutya covid mwekitibwa nawe nkusaba bwato namutegeera banayugana mwina ogwo omuze ogwokwagala kisoke kikole ki banayugana baagala okulabako amasasi gavuga wali mbu ayagala kulingizaayo olingiza likuba kichwa omwana bagenda mukuba sasi mbu akwata akwata okwata vidiyo ky'abasajja nga bakuba amasasi wano kukwavema sosobola fekaka tukyali bato taata affe yatugaba buluwulira amasasi genda wansi wakitanda naye munnange nze wano benda baagala okulabako covid tomulinda kumulabako oyinza obutafuna mukisa gw'omunyumya ate kati ate ono omubi ne bakubika sijja kuziika wala omuwala mukwano wange Sara yagenda nti mama we juzi yali mulwadde lwadde ate nani nyina twalina appointment naye kakati aminankuba ennaku ezo bisinesi kwata kati jjo mukubirako nanga nani nkubikira ntiki nti omulwadde wange yakola ki namala naafa bambi bannange mwena mufiiddwako abantu bammwe tobasa bannange sanitizer mutambule naye bw'oba tomusobola genda ogule jiiki ekipa ya jiiki emu akasaanikira kamu kagenda mu kidomola kiramba akasaanikira kamu balage bulungi akantu ako bakala aha ono sanitizer zono si jiiki baizo jya ere bagenda banonya jiiki anti wali abasobola kanonya n'otambula nako wadde kazi towazi towamukko tambula nako bujjako oti ng'okola ki kateke mu nsawo ng'okate osofuna akatono n'okateke naye kigenda gula funa jiiki munabe mukko ndabenya abantu jiiki mbozisa otya anti jiiki okwata okasaanikira kamu n'okateeka mu kidomola kiramba kakali nawe n'ofuna yo botoyo gy'obeera okola ki ojja mama womalirako ekidomola oteke mu ekiragi kyo yagweko mama ngera mazima tetete anedda oba oli mu mwaka okujja ngo oyina famire kyalo nenga oba ngo oyina famire zino entono y'abantu batano ekiro kijja batwala obudde obundoza buyinza okwera nga wiiki kikasaanikira kamu omwezi obusaanikira buna tolaba nti guno omwaka guba guweddeko so tusobola okukikola ne twerwanako nalabye bano abaana naddala akola ku petrol station bakama bammwe muyambe ku baana abo omwana omulabako bwogenda n'omu emitwalo ebiri nakuteramu amafuta gasiringi omutwalo ogwo n'akuddiza omutwalo akati nze mba ne sanitizer enaabako kale mbanadde n'obulwadde nembumuwa oba nga saba yina ozirisene nga zabadde nabo ate zange n'azikwasa omulala olaba ku pampu emu bwe tulwalizaako emmotoka ezisa abantu okubeeisa ne tumutwala mu community so nti babayambeko abaana abo babeere bambi nga sente ezo bazifuuyirako wensabira ngambira gavumenti bano abatuwamba mukolagane ne mobile money ensasula y'ebintu ebisinga eve mu cash nga bwenzira nongamba beki mbu ekitabo ekyo kyammeka mbu kya mutwalo nga nkwata nga nkola ki nga ngukuwa nga nange siina kyenfiiriddwa naawe okujjayo nga tolina kyokoze ki kyofiira so ensasula eyo ejja kutuyamba okujjawo sente z'empapula okuzikwatako abantu abasinga naddala mu zi offices kutambuza mpaka kuleesa obuzibu wano okutambuza sente guzo sente kyakala oyo yakoze yes kati mbuleeta nembukuwa n'obukwatako mu ngalo n'obuwa Richard n'abukwatako n'obuwa John n'abukwatako n'obuwa Mega n'abukwatako n'obuwa Hadija n'obuwa Isima kakati buli omu n'abutwala gyakola ki gyabutwala naye nga sosi yabadde ku nze yalese siringi oba 13 nga za 10 buli azikwatako nabanga afunye ki obulwadde ndowooza ne covid oyo temuwuliza nnyo na bintu bya covid bistressinga nnyo bimala ebyo mamikajo tugambye okusazi mobile money naye kuguna omusolo gwe bateeka ku mobile money anti gwe mbaga wagujjako nga lulu bagujjako ate nga jasi bayongerako ne ku data ne bongerako nedda bagujjeko omusolo ogwo mobile money kyakubuuza kati amagezi g'otuwadde fine ngamba bali n'ongamba bali yes. abali mu buyinza kinsobozesa okusasula ensasula abantu bangi nga tekindya nga tekikulya gwateekayo nolya naye nga tekimulya mubere nga obusene nga kingo kuba akaduli bali batuge sending eri free ojukira mu lockdown yasooka sending eri free kati nga omuntu asooka okusendinga ki abantu be ate nga ne withdraw bagisazeeko kati nga nako oli zasigalawo n'ez'omusolo weeziri kakati nange nosasa nono naye akola ki omuntu okufiirwa omutwalo omulamba nga gy'emitwalo nga yes
Nenda akatuga andibwe kati bwosinga wesanga ngo yagala gula bintu bya 15-13 ngo jaode ogendo kakana ngo guze ebintu bya 10 ngo musoro ogundi nga cyageze osasodde nga saze zibiti ngo koseze 10 nenge ebintu mazima oguze bya 15 yes akale byo biguze omutwaro negwe zosasodde eno ogendo kibera ku balance wo nga 2 gikoze eki gigenze kati ekyo kiretera omunaga nti akankole withdraw natamanya mbu agudde muki mumbi ezobulwadde yes. Anange tusabe mukama ayambe buyambi naffe tugezeeko okwekuuma ekirwadde kino kyemanyi mukama ajja kuyamba kuba siky ekirwadde si evirus esoose yayamba yeyamba anti era tubagambe bambale masiki bakozese sanitizer bw'oba tolina nnyo kitukutambuza sigala awaka tolya bintu byo binyogoga nga mwami Howard olwaleero tumulumbye maka ge si bya kofiisi nga bulijjo ndi ku gulawundi ndi mukutunulya nsolo zange mwami kaji ogende kuishia mobile money prime minister omupya gwe tulina honorable Nabbanja yagambye nti bagenda kuwa ku mulundi gwe tebagenda kugaba mmere nga bwekyali ku mulundi guli kuba emmere teyamala abamu baafuna naye biggest percentage tebaafuna kamere yagambye nti okujjawo ensonga eyo sente zino bagenda ziweereza ku ki ku mobile money naye mwami kaija njagala ombuli okusinziza ku standard ya government yaffe gye tutambuliramu kino ekintu bagenda kiteeka mu nkola mukulaba okuko kinaakola nti kinaayamba abana Uganda abali ku muggalo ssaawa eno government eno yinza okugamba kekirabe ekyokuba nti emyaka 35 mwayi Museveni talina kyatuteekateekedde sikutegedde emyaka 35 Museveni gyabadde wa talina system gyataddewo gyogambwa eno bwekola bwoto gitegeera era teri muntu era kyovula kikulesa tukyogereko singa kinyonyodde bulungi singa tokirese teri muntu yafuddewo n'ategeera sente ezo bazifuna batya asembayo agenda kuzifuna atya bategedde bantu bameka abayina amasimu bantu bameka nga amasimu kwegali kwekyo kikulu oyina okumanya kuba kati mu Uganda tulina households zino za million 11 amaka million 11 sente ezo buli maka bagenda gawa sente meka bagenda kulondamu abo abali obubi kale nedda buli maka bagenda gawa sente meka simanyi era ya district yali obubi tugenda pewa tya munze ndi bubi nnyo kubanga oyinza okusanga omuntu ng'ali mu nyumba ng'ogirabange weri naye agenza okugira bwati nga takyalina wadde ekikumi ki n'ekimu ng'era bali omu betunuulira bwetunuulizi naye singa baali baakola system yensonga lwaga nti gavumenti ya Uganda ne national ID teyina mugaso kubanga ensi eziri serious national ID eyo giraba ebeerako ne kakiipo olaba gundiyo ATM aka kakiipo akerikaako mashini kesoma kabeerako ebikwata ku nsimbizo kituufu katoyo gundi ATM yaffe tetumaina kyetegeeza national ID buli ajukusaba kusaba photocopy naali badde seetaga photocopy nga mweza national ID yanga gireete kyovola mbu owulira woona abazikolamu kopi mbu origina agireka waka naye ng'omuntu abonabona abantu abava ebweru kaadi zaabwe babeera n'origina kubanga origina yeekola nebagiswapinga mu kyuma nejja negamba ono beki beki yazaliba nakuza omwezi bwezi bweki beki akola bweki takola bwekiti alina bank account egindi alina abaana bwe bati beki alina bino bwe babulwadde kubanga yali baddenga eyo kaadi yeekwogerako bino bebakuba bino ebinkumu bino singa nabaana boolaba abatemu nga bangu okukola ki okukwata nti bwe mugenda awantu musikaningawo binkumu ne bisa mu system omusa mu system nekijjayo data ye naakola ki naavaayo kakati tolina system eyo nze wenafunira bagenda okutugamba nti
tuwandisa amasimu nzinga national ID yange tennajja esimu zenyina zirimanyaga mama wange naye akyali mulamu waali kakati tebalabe nga tuli babiri yeeka yali yali mukufuna sente kwa omayo ogenda kule ebuze nti system yaffe ekyogere etya oli bwana abaina abaana batano ngolya ainomu bagenda kikola batya kubanga luli bategeeza nti omwana osimanya bagabaga batya simanya buli muntu kilo walo kilo zibakuwanga mukaga kusatu mukaga ezakawunga yes ne satu ezaki ezebijanjalo buli muntu aha buli muntu yes. Ali mu nyumba kakati olwale buli muntu agenda kufuna sente mekali mu nyumba simanya oli bwana abataina simu mugenda kukola mutya kubanga abantu ebitundu nga 16 mu Uganda bibina amasimu 16 kuchukumi meaning the 84 bibina amasimu nenga tuli nabo mu Uganda naka tuli nabo mu mbere kakati na ene yo 16 wona abazi sinze yodda osolo funa ekyo kuli kuba ko kyakola ki kyafuna wologo bajibyeko egulo limunga sana tajirina kanajizako so all that must you know indi kyali badde expertinga oguni nabanja ali badde expert najawo nana niko kuja kine kintu kigenda kola bwechi munansi namwe agamba yes oyogedde ne kati bali ababbe mmere litangibu ababba amaji amata ababa ovakedo ababa muogo neba abasajja mu banange muri babbi muri mpisi muri kicyo nacyo obanange nge bali mbizi wegase ku mukoro nti omayo yeri anerya nabana bayo so nti abantu abalya ebintu byaffe byonna ebyali bino kuba ebyabantu nebisibira mayumba gaabwe kakati sende zine zitatambula zitagenda kulabako kati bagenda kugamba system ekyali wansi zijja kutuuka oluluzibe waliwo abantu bangi bebawandisa mu bitundu binyaga mbona wale nasana kati kaje bali tusabira nti baze ne batuwandika batugete tuva waka abantu ne batuula abantu batuula ne batuula ku mbalaza zaabwe ne bagamba balina ekikomera ne badda wabwero ekikomera ataira kitani bagenda ddala ku lugudo waliwo waffe ku defense wa mugawa county emwaka zinawe zituuse tegeka watuteeka ebintu nolwo tezituukanga nga mwade munkubira nga mutuuka bwoba mukubira naŋŋamba alhamdulilahi rabbil alamina naffe waffe akaba akoze kikatuuse ne muganze nnyina oluggya jangu tuteekaawo ki emmere tujja gikuuma nakalamula nti olwajja essimu neekola ki nevumbeera so kati kino ekintu kya ssente nga kirungi kubanga kiwa omuntu choice okugula kikyayagala na ddi kirungi naye tebatulaze plan kibagenda kikola ki bagenda kukola batya atalina simu bagenda mukola batya abantu abalina amasimu nga buli omu yewandisa ku layini ya muganda we ogenda luli abagambanga nti abantu obungi bw'abantu mugenda butunulako ye mizaani kyepimaali obubi so ebyo ebibuuzo weebiri byetaaga ansa tetumanyi bazireeta ddi naye nga abantu tatandika dde okulinda emmere ya rabbi kuba tukusanze waka nawe ng'otudde olinze akasente nkalinze ne mbwange bwali kyatambula kugenda kujeetera mmere nyingi abantu gye beebuuza essente ze bagenda otusindikira zinaasobozesa omuntu okufuna ekyokula oba okugula ebintu by'okwebeeza okumala zino ennaku ana mu bbi ze baatuwadde oba nezo ennaku ddala zinaabatwongeddeko nga bwe gwali banansi temanyi kigambo nambaana mu bayibuli yakitunyonyola bulungi simawulire malungi ennaku ana za mubbi sibwekiri bwekiri bwe zinagwa tujja kutegeera ni abba ssente za wano
ennaku ana za kubonaabona abaana ba Isirayiri ze baamalanga bagenda mu ddungu. Swahili agamba siku za muzizi ni 40 ennaku z'omubbi galyaga ana wegana gwera nga tegeera omubbi wa wano. Mwami kaja korona nga yankatuka wano kumulundi guli ogwasooka abantu basonda sente zaabwe okusobola okwetangira oba okuyambibwa mu mbeera eno eya korona eyali etuguddeko mu kaseera ako. Naye abantu bagamba tebafunanga accountability ya sente ezo. Tebagamba gamba tetugirabanga kubanga bw'okyogera gobanga agamba nti yali efulumyeko. Nange era sigiraako. Sente ezo osuubira zaakola ki? Ebizimbe by'olaba ebipya. Ate waffe nga tuli bavufa aboola abazimba ebizimba sente bazijjawo era kyovuola lockdown Museveni era agigezaako okugijjawo kyeyasooka okusumula zaali gundi hardware basobole okuzimba kati baalabye nga bagirayiragaa n'omusolo bagenza okugujjako bagujja ku bizimbizibwa naye mbalayirya teri bagenda kubiyingira ebizimbe muli bajega. Singa muli bagezi mwali badde muzimba factory na bano be mwanyaga basobola funa omukisa na wafune ku mirimu abalabe mwanyaga bwe zibanga za full processing bali menga babo raw materials abalabe mwanyaga nga bacha ina wakasente bali ebintu ebyo ne bali mu investment ezaba TTZ bizimbe kukunganya chirenti temusa kuzimba gwanga linga singa supermarket nge ebitundibwa wusi bya wano rina ule mwana Museveni nga ajere gabana Uganda olwokola ki mwe bintu atuna biva China nomubuuza ye kusende za aina ina industry meka mu Uganda aina meka abana eba ina industry meka ba minister eba ina industry meka. Tewali kuba fofe nga mwefudisi lwali nga tugamba ndi government yali badde ngekwata sente ne investing mu industry sokuwa abantu emirimu kakati buluwe mara okugizimba neyita bana Uganda balina akasente abato ogwokuta okwezimbira ne bagulamu emigabo kati bwe baggwayo nekwata sente ezo negeya nezimba ki industry endala bwetyo kati bana Uganda mbutali bugenderevu ni bafuka ba industrialists. Noga anti aha tugenda kuzimba industry ekole ngatto. Ezaleza. Genuine leather. Humorojizi muganda akati mujiraba ndi. Ni banega kwaita te mujiraba ndi enokutunda bazitunda. Ziwaleze mitwala abiri, waleze mitwala asatu, waleze akakadde neze mitwala esatu. Abantu bazigula. Era ni banayugana wano bakolamu zikola magula bwegati. Kamuga makati abagagga mujye muguremu emigabo. Nga bajjanga bagula emigabo. Kati ngolo government evamu ngegena mu kirala kati omala kwa industries nga production y'ebintu efuuse nnene olwo musawa katale kabitunde kati fetwa sawa katale ngibyo kutunda mu tebiriwo tetune bintu ala mu katale supermarket obira bazake kenda oba chikamba akedi kiringa kale nayo kitegeza group ya maduka ne moro kumpiche ekimu kakato geno oluso okunoonya enjawulo nekuvula kati oli kyasanga kyatuuma oyagala akedi boga anedda tekinyumiddemulo kinyuma ate katikati nga abazimba ennaku zino olwokuba lujuzi baasooka okutaba atazi moolo kakati naye oluzimba yakakega nti eno moolo ntatera mubwangu danange nja kuteekaolulatula akasomero nga nti kuliko akademi nogamba akademi onagita koleji naita secondary school, naita high school. Nombuza che watu umye, omanche chitegeza. Ngabu osanga buli buguni buhoteli wafi. Buto ninyira. Buhoteli. Nena ngabu omanche waita hoteli. Nae mundange vera hoteli. Yashia wetutuse. Hoteli. Ndiyako, bukufotilo za hoteli wali omele. Kakati ngoli wabu waza mbroji, yabantu bagenda kwega danga. Nenda, oji kwebaka. Nagamba ko omuntu okumusinga ne make ogesa usinati ali mukyala. Ne muli anga akikola. Ne mugamba munnange netta. Ne mugafuna yo lunako ogendewe ko girabe kuyatuka naga ibane tuswala. Kale munanti munnange ebigambe babyonona.
Namugane da na wakao abantu abayina amakaga abo amanene obulungi. Ate wino yita guest wing. Obanaga no that's my guest house. Kakati fe twagiro ikigambo cyakora ki cyafa. Waliwo nansa na waliwo abantu bagitanga nansa na in. Kati nga abakyala waliwo ate nga waliwo kuba inagiriraga. Kati nga batyo gandi bavira mu national in. Kaka mvira masawo. Kuvuga ndi baita ku nansana ino ugena kulaga ega. Ngabami ngabaroza ndi bwana gambo agenze bu ini. Dala agenze kuingira bu ini. Anange au Uganda wetu tu season naye. Mukama jatu yambira na fetuja kuba ko tutuka mu yake ejija. Tukiriza. Kuba bana Uganda tuli bakiriza. Mami ke Jose ngoyogerako ku nsonga ya ambulance nebitanda malwaliro. COVID ya soka abantu ba Omukulembeze ya saba pickups. Te ya saba kwa ambulance. Nti banange. Ke pickups zali za mulimo. Chia teza wala gawa. Ya gamba zize. Ya gamba zize. Tezali za corona. Isa chivade cha corona. Ya gamba. Pickup azazi se task force. Wemazi malizanga. Wazi kula chiva zimuwa. So pickup zize. Ya nunya pickup. Wale azige na kula kufamu ze. Kanafa utetumanyi. Neteri ya mubu uza. Nibazi soma pick up. Ziyoro mudidi. Izani. Nibazi kubawo. Nibazi uza pick up. Irani seti ya COVID. Kubawo mwadwa COVID. Wabali uvi. Yetaga ambulance. Ambulance. Nibadwa li luitambula. Kati pick up. Yiteke mwote umu radi. Yuma ina na guni muwezi nga minister wa health. Lawyer, musirikali nga tutemu herefi. Nebo ya roo za center 4 years wa pick up. Katuwa balabanga kunonga baitako. Olawo muntu omulwadde balada wa bufaliso. Ubate bagu ina mkeka. Alibu vi. Katikola olaba nansa akute. Oruse chupa. Hampu. Kakati ya balabaka mafidanga kubypass. Oinza umuta kutuka. Kati watu gamba. Mbuyaba datu ke mulago nafa. Kata soa nebuza. Mulaga wano waliwo kino musimu ki ogutakiriza abantu kuyinga abakayinga so nedda abaya fideno zihampunga zizamuse nolo kubeyo teri akola ki akebera kubatu usanga wali bagendo kebera nga bakonfirminga nti a guno gwe mulese mugugu kutuwale eri twabade tuyingira mulaga bweti na nakutuka na ate mumanya bukebera akutuse bali bakya nti akutuse baga batyo gambu yakutuse akutuse tuna savinga tya mamika ija kumbere ya pickups nabaga mimwirwane ko banenga kwa tulima yumba fetwa kiriza abasajjo tuku nkumula abatayiri bagezi okwate gwanga la fe miaka 3-5 bwiro okwate bya magezi no biwa abatali bagezi bino byolaba bokuwa natasobola kuvuga motoka n'omukwasa ebisumuluzo bwagezaako etomera bwatagezaawo yebulizaabulizaawo nebulizaawo nabakoje mugenda mugenda okumanya nti obweda tavuga mulokera kataina mafuta mulokera kata starting kakati bano wali mulokera kata starting mulokera kataina mafuta twetuitegera nti sibavuzi ne wetaga emyaka 4 okutegeera nti gwa Davis muzi tasobola kuvuga mufunze nawe oboli naka tuli ku mutwe ne bada Uganda nedda na mumulimba olusiro yogera ebintu naye nulabya danga nebo bigamba mami ka yalinda ko yinza okunenya bana Uganda nga anedda ejo waliyo omuntu omu yankubidde simu nakati beki kamulabe omusajja mwe mwamulonda ne mugane edda buli muntu yali alina choice buli muntu alina choice erondo omuntu gwakola ki gwayagala nangamba nedda twagenda okulonda nga yava mu beeronda nawirako Dr. Kiza besi jenga agamba nti ha Bobi Wine aloza nti ajja kujja yesimbe wakaluka jem president Museveni ku ntebe wali ebintu ebitasoboka kati mwami kajja muna Uganda bwabanga Dr. Kiza besi je tachisobola yo ng'omuntu Bobi Wine ng'omuntu tasobola muna Uganda ngo umuntu anachisobola. Collectively basobola. Musobola okugaana omukulembeze omubi. Litwe ne mugaana. Njaba akagero waliwo akagero kali mu kitabu bakita From Dictatorship to Democracy.
Saja agamba nti waliwo omusajja omu yalina enkima nga byana za waka ng'asindika mu kibira ne zimuletera ebibala. Kati bwe zaabituusangawo ne zibikuŋŋaanya ye n'azisalirawo bibala yaki bye ziyina okulya na bungi ki ni nga tezikkuta ng'ebibya aziwa bwe biba entono tabiweera taziweera ddala ate nga zezireeta kale olunaku lumu bagenda mu kibira eyo enkima emu engezigezi negaa naye mmwe ffe tuleeta ebibala bino lwaki ffe tulyako ekitono lwaki ffe tulyako ekitono bwe tutuuka ne tugaanirayo mu kibira ne taddayo ayinza tukola ki wamano olina kyoyogedde nitusigala mu kibira ne tulya ebibala byaffe kyebyakola kyezaakola tezaakomawo waka n'azirinda ssaawa emu ssaawa bbiri zigenda kundaba bwe zinaatuuka akawungeezi nga nazo zigenda kundaba nebuziba noyigira ki ne bukya yamutta so gavumenti efaanana bweti osobola n'okujja ejjako nga tokozesezza wadde nga togiwayo namukisa kukuba tiya gaasi ng'osigadde mu kibira ebeerawo ku musolo mu gukola ne bagukuŋŋaanya ali ne batabaddiza kubanga ekikuŋŋaanyisa omusolo ye gavumenti okukolera ebyo ebintu byotasa kwekolako sekinoomu ng'okuzimbira enguudo oziyiteko nga nnungi olwewo bakola enguudo nga zaabinnya emmotoka yo neesiba mu galagi bo kye bakola ne bagenda e japani nga bakozesa sente zo ne bagulayo emmotoka esobola okutindira ebinnya ebyo ne bakola amalwaliro gye mugenza awatali bitanda awatali basawo awatali ddagala awatali okisijeni awatali biki mwe ne mugendayo ne mufa ne bakwata sente zo ne bagenda amalwali aga private ne basangayo ebintu ebyo ne basasula ne mubawa sente ne babazimbira amasomero ne batazimba amasomero ne bazimba ag'ekibogwe ne batateekayo basomesa ne batekayo ebikozesebwa abaana mmwe ne bakona ne bakozesa sente zezimu mmwe zemusasudde zemubawadde ne bagenda ne basomesa abaana baabwe bweru kati ne bajja ne bafuuka babbosi naye mukeera ku makya ne mumba mumasente zammwe baba tebaweddeeyo mwami kaija kyogedde kisoboka naye ate mu ngeri endala kiyinza obutasoboka munnayuganda ng'omusolo gwa leero bajula kukujunonya mu nnyumba nga lulero ali ku nkola eri enkadde nti mwami kaija omusolo guliwa tonna gusasula munnayuganda yewala atya ogwo omusolo mwami kaija asobole ebweru ne ku mulimu okudduuka edduuka erimu ekibiriiti n'akatungulu ng'atunda ebintu kyebayita muyinza okwerumya kubanga sente zammwe si zammwe kati ng'olondako kimu kukirozinga omulimu yeso ogwo n'ogenda mu birala mugende mulime mugende mulime bwe mba temwagala kwerumya ate mujja kulumwa nnyo bw'oba toyagala kwerumya bwe mba temwagala kwerumya mujja kulumwa nnyo kati nze ne mmala ntuuka mu ddwaliro badduka emisinde nga bakulabye banyambe nzija empa obweyamu mbage bannanga amalwaliro ga gavumenti gakola naye nga nze nagenda mu 2015 nga passipooti yange eweddeko naye nga sijja kusasula express naye nga nnyinayo obudde nenkwata nensasula sente mu banka nensasulya passipooti gye bagamba wiikisi esatu bwe ndiba ku passipooti office tebaagala okunsaba mbwe ebbaluwa yeruse ne mbagamba mwina fayiro yange eya passipooti enkadde ebyo nabikola nsigenda kulaki kubiddamu kakati waliwo wapoliisi naga mikaija toyomba nze kankuwandiikire ki oba okiraba nga buli omu ayagala akulage nti
nti mukyobalowoozaako kikyamu n'akinkolera ne sabu meeting. Naye nga sijja kgenda nga wayise weeks 3 bano gavumenti ngimanyi kangende nga wayise weeks 5 ngenda okukomawo nga passport yafuluma munakwezi kuba dating okweri nga bulijjo eryawe ekolaki lwaki bulijjo nakima passport lwaki abaana banziraula nga nti wajja luli nga tukulaba bano abaana abakuba ebyeyo eyo buwarabu nze mmaze emyezi 6 ndi wano nzija wano buli wiiki passport yange sigikolaki tennafuluma neggwe yo ogifunye otya nemuga tewandaba nti najja wano nenfuna bwoba nenduwa ku meeza neka n'abasajja nenjawe ti siina gwe nawadde 10 eki lwaki bw'otabatya bakutya bw'obatya tebakolaki tebakutya jyo nabadde ndaba omanyize no ku TV nsinga kulaba programu za bisolo empologoma ebina ebisolo bya mugonde mu nsiko kinategedde budojyeyeregedde nti empologoma yagala nnyo okulya ensolo etidde era eyagala kuzinduukiriza ensolo bwegitunulya bweti mumaaso netavaawo naye nandi egirabye ngekita ngebivaako kati baali bakisomesa nga tuli bato jajjange yatta empologoma naye okuteesa jatta empologoma agamu empologoma togitisa jambiya kuba bweraa ku musaayi awo we batekyategeere kulumba bulumbi kwatanga muggo nojja n'okwata bwepu n'ogikuba nedduka kati bwewolaawolamu nedda kati bwemba nabadde wano olina kuseesetuka olage nti ogisemberera osemberera noddamu n'ogikuba nedduka nedda nekusaba nkoze eki eyongeddeyo naye singa ewunyiriza ng'ebigere byo byavuddeko mu maaso ne biddako emabega kiba kitegeeza mbwa developinze okutya awe kulumba bulumbi so kyeni mbagamba mwe okulaga nti mbawanya ekitiibwa mubatya nnyo era obalaba nze nagenda ewa diso nga nyina nja kusayininga era ebipapula byasayininga ebyo nanyiga kusitaa naye nga abalange nti otegekayo 5 nenzi yajja bwaki nakolaki nga kubanga amanyi ono ajja kumbuuza mpali siiti ye 5 eraga nti ntaddewo ekizibu kyange kati ogenda osaba nti buli wootuuka nali sooka nakitegeera nendowooza basizibwe ngamba nedda gwe bakutya buti kuba abakumanyi bw'onaafuluma by'onaayogera baagala oge nti era baga kaija olaba batwogerako ebikyamu tetukuwadde service olowooze nti buli muntu weba tebakukolera gavumenti zonna ne bweriba yaffe nga yezze temwina kututya mwina kutussa ku nninga mu luganda olutuufu tulina bbawe mukira yes kubassa ku pressure gavumenti eringa mubiri awokusiiwa wotakula era olaba ekampala gye batagiwagira gyesinga okuteeka sente mu byalo gyesaza 100% teri gea n'ekiruula mu M7 gyava teri nkulaakulana teri zonna seno ziraba ziri wano kubanga bagezaako okuzikiza omuliro bagezaako okutakula wano wannuma kansigewo n'eddagala kansigewo neki mbadde njogera ne mukwano gwange ali South Korea ewamu ku bantu abatera okulaba ebintu byange kati ayina factory mwakolera ne tudda ku zoom bwanambuza factory bakola nno maguru ga ntebe ne baga exportinga naye ngaoya factory engamba eyo waffe wano bya nyondo agenda okundaga ng'ebweru waliyo ekibira nanga mbu wano bwe bazimba factory ate nga bazimba ekibira kirye guno omukka kakati ate ffe wano nammanve twajjawo mujje tusekewo factory kati omukka bwe guvaamu abantu mumire bajja kutuuka bagaye mbu kansa gwe musinze okufuna awo waava naŋŋamba nti
Wano. Ziguni train channels zali zifanagane za Uganda mukyenda. Twali ku level 1990. Nembu kati bwotuuka n'olaba channels bakoze. Ninaga abantu basiba bekalakasa. Nibekalakasa ku kino gavendeka nija nebanyonyola. Ekyo nibekalakasa ku kino kwa abamanya government pressure yekola ku government. Government kasitamu eto wazanyo ne mugonda. Nga na Yesu ule nanga. Ne Trump yari agala okulemera ko. Mwamula baratele kata. Nenga sisimu yari wamu gamba boss. Time up. Teka teka. Ilaga wala kwa ya gira ajila wala president wa Amerika. Yagala okulemera ko. Nye muja kwa nesechuita agenu kula angatali uo. Kata obutali buswavu. Programu jiwa kuteke teke de jogubelida. So na wano bwe mmamu agala ebintu ebirungi mwino kandula ku ddoboozi mugambe we deserve better omusolo gwaffe tuguwa ne twagala okulaba biki bye tugutukolera mwami kajja abasawo malwaliro bulijjo badde ng'obwogerako ensasula yaabwe n'ate saa eno tutunuulira kyansasula saa eno tutunuulira ku kya nnamba y'abasawo n'okusinziza ku balwadde abayingira malwaliro saawa eno kiraga nti abasawo batono nnyo ku balwadde balina okwatendinga mami keja gavumenti ekole etya magezi gowa gavumenti bakyajwa magezi gala magezi nga bannayuganda mugigobe musabe gavumenti eddako bimwagala okubakolera ku saawa eno saawa ya World Health Organization sanaliza zigamba buli dokita omu alina kujjanjaba abasawo abalwadde 1500 mu Uganda dokita omu ajjanjaba abalwadde emitwalo omutwalo gumu ku bibiri kiba kitegeeza akola omulimu gw'abasawo abiri mbana kyovolaba abakazi basanga pamba abasigaddemu kyovolaba abasawo bavuma omusanga akoye natenga mutuufu kakati ate olobe etagalo scalawence wabawulidde sende zonna zonna nga zize wano bagenze bazigabana bazikola batya abasawo babanje basawo babanje wala abasawo bannayuganda bali babiri nga baagala kujja kuyamba ku Heart Institute operation gy'emitima bazikolere wano ne basa miliyoni 15 buli omu ba MP bafula miliyoni 2.3 za kutuula namu nga tebogedde wano gwe nawulidde ku TV ne ngamba Katonda asasire gwanga lyaffe ne ngamba nono mubaka nga mubaka oba agenze bakiiki wabiki byagenda bajjirayo ne gyayita manyiiyo ne byagenda okimeta bimanyi ne bakalebeetaga tabimanyi nga naye ali awo aze wali mubaka asasulwa yes wali kakati expert akuse miliyoni 15 babiri nga ze miliyoni 3 ngatakola okutegeereka mpaka ogu omwaka gabetaga bino bisatu mu nkaga. Government yagala tewali ssente. Nange ezaabaka weziri. Ezaki? Ezaababaka. Ezaabaka weziri ate bakyabongera obungi. Baadvisor bayitirivu nenga nego baadvisinga teya baadvisinga. Kati omulwadde saawa eno keija tutunuulira embeera ya korona gye tuli mu saawa. Kubanga abalwadde bafuladinze malwaliro. Naye kino kisinga obukulu. Ndowooza buli wamu bayige first aid. Bayige obujjanjabi. Okujjanjabira omulwadde wo awaka. Kati kimuonyana nnyo okusinga omutwala muli kayolawo mu ddwaliro eri tomulabako stress n'amutta ne wano omulabako n'asaba kino n'okimwa n'ajira kino n'okimula n'omulaba ng'ali bubi n'ogatwongeremuko ti waaki n'ofuna omusawo gwayita obuyisi najja n'abayambirako awaka omuntu wamwe n'asobola okubeera obulungi naye tolowooza nti ekyo kigenda ku increasinga ku death rate era ekyo kyolakiwa by the covid kyattira ennyo capacity era ziri ensenene kye zigenze zikulako capacity kwongera amalwaliro kwongera bitanda kwongera basawo n'okusomesa abantu bangi okutandika gino emirimu egisooka kisooka okuyamba bannansi abantu bangi babafudde bannansi nga badde basoba birala bo kye badde bakolako munsi endala nesawe ino tulina abaana bannansi bangi nga tebalina mirimu era ewaabwe obulwadde tebukendedde obusobozi obukolako bwe bweyongeddeko Newa newafi. Bungando saa kujanya mu district.
esulamu abantu miliyoni emu mutosa kusujjanja abantu mulwadde mutwalo gumu na kitundu katubo kyalina mugaso ki kaija sibula abalabi baffe oma mweraba katonda abakuume namwe nga bamwekuuma mbagambye mubeere nga ziri enkima mudde mu kibira onulandi roodi mumumme ebibala byammwe ajja kwabika namwe mwerabirire bano si betefutefu kubalabirira ssaabasajja kabaka wangaale tweyanziza abalabi baffe abalungi mwagale vidiyo zaffe subscribe ku ARKRICH media uganda wamu n'omwami ono alina omukutu gwe ARKRICH official kweguli ku YouTube osobola okugendako you subscribe vidiyo ze nyingi nnyo kweziringa ayogera ku bintu bingi nnyo ebyenjawulo nibagala okwogerako mu bikomeko babiseeko kandi muno yogerako enensonga yogerako enensonga tujja kuzoogerako tubagala nnyo omukama akume mweraba.